Abasomi b'ebitabo ebitukuvu abagamba nti Bible egamba that ekigambo tekiganye, he who finds a wife finds a good thing. Wabula ate wetutuuka ku kyobwa Kyabazinga oba wetutuuka ku kyobwa Kabaka, ndowooza kigambibwa nti when the king finds a queen, the king would have found a very beautiful oba nkimaleyo ntya. Nakati nno wayiseewo olunaku bukya Obusoga bwagenze maaso n'okuba nga bujaguza amazaalibwa ga Maama Inehbantu, Her Royal Highness Queen Jovia Mutesi. Gangala Maama inaife alikuliza amaziga, tulimuliza omusaayi. Siri Musoga wabula ebimu ku bigambo obwedda byempulira awali saidi z'e Busoga nga mikwano gyange Abasoga bagenda maaso n'okuba nga bawera bagambe nti Gangala Maama inaife alikuliza amaziga atulimuliza omusaayi. You live to inspire women. You are the foundation to women empowerment in Busoga. Katusooka tuyitemu ku bubaka buno obwagenze maaso n'okuba nga buwandiikibwa Kyabazinga wa Busoga ng'agenda maaso n'okuba nga abuweereza Maama Inehbantu. Obubaka obwabadde bugambako bwe buti. Yagamba nti happy birthday nziramu. Happy birthday Her Royal Highness Jovia Mutesi, Queen of Busoga Kingdom. May your birthday be as magnificent as you are, and all your dreams come true. Your birthday be a reflection of the joy and happiness you bring to others. Special day be extraordinarily filled with love and blessings. Your kindness, generosity, and unwavering support make you a true inspiration. Obubaka bwa Kyabazinga ng'abuweereza Maama Inehbantu Jovia Mutesi. Obubaka buno nno Kyabazinga bwe yagenze maaso n'okuba nga awandiikira King of Busoga. Obubaka bwe yagenze maaso n'okuba nga awandiikira Queen of Busoga bwagenze maaso n'okuba nga bukwata bangi omugamba, era bandi batandise okuba nga babwewola ne batandika okuba nga babuweereza abaagalwa baabwe ne bagamba munnange obubaka buvudde wa Kyabazinga ng'agenda maaso n'okuba nga abuweereza Queen Jovia Mutesi, naffe katubuweerezeeko ku baffe eno tugende maaso n'okuba nti omukwano twongera okugongerayo. Obubaka buno wembuza mu lulimi Oluganda wadde nga singa mbadde mmanyi Lusoga nandibuzizza mu lulimi Olusoga, bwadde bugamba nti amazaalibwa amalungi ow'ekitiibwa Jovia Mutesi Nnaabagereka wa Busoga. Amazaalibwa ago gagende maaso n'okubeera nti gabeera ganjawulo nnyo nnyini ddala. Ebirooto byo byonna bigende maaso n'okuba nga bituukirira ddala. Amazaalibwa ago gagende maaso n'okuba nga galaga ekifaananyi eky'essanyu ery'enkukunala oba eryawaggulu ennyo lyogenda maaso n'okuba nga oleetera abalala. Olunaku lwo olw'enjawulo lugende maaso n'okuba nga lujjudde omukwano ate era mukadde ke kamu n'emikisa. Obuntu bulamu bw'olina n'engeri gy'ogenze maaso n'okuba nga oyambako abantu wano na wali
bigenda maaso n'okuba nga bikuleetera abangi okuba nti nno bakutunuulira ate ne bagenda maaso n'okuba nti nno bakwenyumiriza. Obwo bwadde bubaka bwa Kyabazinga nga buweereza maama Inehbantu. Mu kifaananyi kyogenda maaso n'okuba nti olaba Kyabazinga yabadde agenda maaso n'okuba nti asala keeki gye buvuddeko. Nja kujjukiza nti Obusoga ennaku zino bwo bubadde mu ssanyu lyereere olw'ensonga nti ne Kyabazinga wa Busoga King Nadyope William Wilberforce Gabula yagenze maaso n'okuba nga era mukadde ke kamu ajaguza emyaka gy'amaze ku Namulondo y'abajjajjaabe gye buvuddeko era ng'ebimu ebifaananyi byenkugatiddeko awo abakulu okuva mu bitundu ebyenjawulo mu Busoga bagenda maaso n'okuba nti nno babaawo ku mukolo guno ne bagenda maaso n'okuba nti nno babugiriza Kyabazinga n'okubeera nti bongera okunyweza obwa Kyabazinga ate era wamu n'okukuuma ekitiibwa kya Busoga n'ogenda maaso n'okuba nti nno bawanirira ennono nga bajjajjaabwe bwe bagenda maaso n'okuba nti nno bateekateeka. Awo nno ogenda maaso n'okuba nga olaba maama Inehbantu yabadde agenda maaso n'okuba nga ali ne Kyabazinga nga bagenda maaso n'okuba nti nno bawuubira ku Busoga mu mbeera emu oba endala. Mu bumu nno ku bubaka obugenze maaso n'okuba nti nno buvaayo nga bagenda maaso n'okuba nti nno baagaliza maama Inehbantu obubaka obw'enjawulo. Nalabyeko n'obubaka obwa maama alitwala Kadaga yagenze maaso n'okuba nga yagaliza maama Jovia Mutesi Inehbantu olunaku olungi olw'amazaalibwa. Nagenze maaso n'okulaba ab'ebukooli Namayingo eisaza nga nabo bagenda maaso n'okuba nti no beenyigira mu mbeera ey'ogenda maaso n'okuba nti maama Jovia Mutesi bagenda maaso n'okuba nga bamuyozaayoza olw'okuba nti yagenze maaso n'okuba nga atuuka ku mazaalibwa ge. Her Royal Highness Jovia Mutesi the Queen of Busoga mu buufu ofaananako bwe butyo. So nalabyeko omukyala Rebecca alitwala Kadaga maama wa Busoga naye yagambye nti happy birthday Your Highness Jovia Mutesi, many happy returns of the day mu buufu obwo. Ate era n'agenda maaso n'okuba nti nno ayozaayoza Kyabazinga olw'okubeera nti mu maka gaabwe oba mu Bwakabaka essanyu agenze maaso n'okuba nti alitebenkeza n'okulaba nti emirembe gyongedde okuba nga gibukaala e Busoga era abantu bali mu Busoga mwe bagenda maaso n'okuba nti beeyagalira. So twongera okuba nga tuyozaayoza maama Jovia Mutesi olw'okutuuka ku lunaku olwo. Abasiddiyo omusunsozi ly'erinnya Agaliwo omukutu likinga vidiyo eno. Thank you.